Good evening to everyone and good morning to those who are saying good morning. Namu abali mu mid morning, abali mu midday, mwena bunyomu wali okusinzira wali nkwaniriza era nga nkuyoza yozo kuba nti oyingidde omwaka guno mupya 2022 leero nnaku z'omwezi ziri 3. It's a Monday. Nga bulijjo tubeerawo mu TMC gano mazima saako ne programu yaffe eno Kawanda Muliro Rwanda Manda gye bayita Africa Special. It's a Monday bang bang. Olwaleero tukomyewo na bikyawo bye twalabye byabadde biggalawo omwaka saako ate n'ebyo ebitandisiza endoliito empya mu mwaka guno mujja gwe tutandise. Leero ngenda kusooka kuyitirako mu lwobeya lw'ebyabadde ebyamasanyu agabaddewo mu gandalo lino lye twabaddemu. Omanyi ekyalese omwaka gwaggwereddeko mu weekend kati byonna nebyegatta omulundi gumu. Naye ng'ekisookera ddala njja kutuusa okunnyonnyola eri omusajja ono amanyikiddwa nga Balam Barugahare. Ekyamutuuseeko wa mugandaala awo yabadde ategese bino simanyi bye bayita e-concert mbu abantu babeere waka ng'endongo bagikubira waka bwe bagirabira. Naye abasajja ne bamukakasa nti tebijja kubaayo. Kati ndowooza otandise okwawula okukakasa nti if your time is out, these guys have no mercy. Obanti obadde mukwano gwabwe bachi obudde bwabwe buba butuuse. Naye ate ndabaweera akakodi akalala ke muli mu kusala. Oyinza okubanga wategedde butegezi kubanga era ekivulo ekyabadde tekirina kubeera mu bantu gwe ki ekyabadde kikutegesa obutebe okuteekayo obutebe mbu abantu bajje batuuleko b'emmeeza zaabadde zaaki. Kana akakodyo munoonyezaako we mugenda kubbira ssente kugamba mbu simanyi mwategeka ebivulu bya e-concert ne bibasala mbu babaliyirire. Ngera bwe mwabaziri obuwumbi omukaaga abantu mwenda tubalaba ku mulundi guno kubanga essente y'eggwanga tetugenda kumala gakkiriza eberenge edibudibwa mu bintu eby'ekisirusiru. Twabadde babagambye ebivulu bigenda kuddizibwa mu mwaka gujja. Mwabadde mutegeka biki biwabadde oteekayo. Era walabye bonna abantu kakati tugambe nti n'aba BBS manyi CBS abategese enkuuka tumbiza nabo bagende babaliyirire ku lw'okubanga abantu tebabaddewo mu kivulu. Mubeere nga mwegendereza abana basajja kakati bali mu magezi ag'okwagala okusala okugamba mbu baakoze loosi mu bivulu byabwe ono omusajja ow'ekikofiira abawe ssente. Naye leero eggwanga libalaba tujja bateeka ku nningira mujja tubuulira ssente ezo ze mwetaaga gye zigenda. Weewaweera omwaka gwagenze okuggwako nga waliwo endoliito za bugingo mbu ate eno bamutwala mu kkooti eno bamugamba batya. Wabula kyenyinza okulabula Pastor Haji Bugingo kiyinza kuba kintu kimu. Ensonga eyo njagala okutegeeza gy'oliko ey'okulaba omanyi male mabirizi bulijjo abadde abuukira ensonga n'ataziggusa naye n'ayinza okwenunuliramu oyinza okuba wini eyo omwaka guno gwagenda otandikiramu. Njagala omanye nti waliwo ebintu byobadde tonnaba kwetegereza kumanya nti bigenda kukujjira bye bino wammanga. Abalamuzi bangi abali awo nno njagala okutegeeza bw'oba olabanga omulamuzi yakalambidde n'aga nti guno omusango gulimu eggumba era n'asayiningako guyongere okugenda mu maaso. Bangi abali awo ng'obufumbo bwabatabukako dda nga gwe bagenda okuweerako ng'essuula ey'okulabirako. Nze kye nandibadde nkuwa ng'amagezi va mu komedi gw'olimu. Yita mukyala w'omukulu obudde tebunaba kuyita ate ku nsi teri atasobya. Yita mukyala Teddy omutuuze wansi mutuule mukkaanye mu nsonga eno. Tojja kuwasa Susan nkubuulira amazima nga Teddy akyaliwo. Era kigenda kufuukira ekizibu. Ne Susan amalala g'alimu yalibadde agateeka wansi essaawa zino n'amanyi obufumbo bwe yayingiramu bulimu omukyala omulala. Ne mukkaanya ne bakkaanya bo bennyini na bannyini osobola obbatuuza wansi bombiriri ne bakkaanya. Kwasi gwajja okubanga asoose live alone bino byammwe byaba pasita bikibiki ebyobuyayi byammwe bye mulimu. Naye ky'olina okusooka okumanya mate eno gy'olimu eyinza okufuukira ekizibu oyinza okuba ekyokulabirako mu nsonga ezo era bayinza okwefuulira. Njagala nkubuulire walibadde otuula wansi ng'obudde bukyaliva mu by'okwekangabiriza akakasajja akakuyimiriddemu sikangu kajja kufuukira ejjinja ojja ddiwulira. Omwaka gwinza okutandikira obubi. Eyo nga tuvuddeyo waliwera ebyabadde mu weekend wabula gamawulira amakulu ge tulina olwaleero nabaagudde mu kibiina kya National Unity Platform. Abo bannaffe aba DP batugamba nti kaweefube gwe batandise naye omwaka guno yew'okulaba nga bafoosinga Nobert Mao okuwaayo obuyinza. Era nga naye ndowooza alabika obudde bwe buweddeyo ali wiringi okulaba nti obuyinza abuwaayo babutwale.
wachi akozeko chimala ate bw'otunuulira n'akabondo ke ke yali alina konna bwe bakamenya amenya abantu bamukasambidde bwe bataayitamu n'abalala abaali bamutambulira ku lusegera awo bwe bagenda bamuvaamu ekiba kitegeeza nti waali kati alabika apondoose ayagala kuwaayo kibiina bakitwale kasita mission yabadde nkulu yabadde y'okulonda yo yawedde now they are willing to take over the power now agwenga bicha agenda maso bwe bityo ate yo mu kibiina ekya National Unity Platform nabe wasente ibazalidde bizibu bwe bali kakati ekibiina kiyawuddemu ebitundu bisatu iranga mu bitundu ebyo bisatu byowulira ebyogerwako mwe muli Secretariat yennyini etuulibwako ba Louis Rubongo ya mwe muli diaspora mwe muli ne bano abatuula mu parliament abali presenting ekibiina ku wingi y'ebyobufuzi kati nno bano bwe bali buli omu ayogerera munne ebisongovu era nga bataddewo obubondo n'obubinja bw'abavubuka abavumi bakawuula bali bennyini abakyasinze okumukola agagambo kati ate bali kuba bakabannaabwe bennyini ab'ekibiina be bagenda mu maaso nga babawolokota ku mitimbagano egy'enjawulo naye ng'ensonga tukomawo nazo n'ekitundu ekyokubiri okubuulira kiki ekireetedde nabe w'abasajja bano okubanga batabukagana era n'ebigenda mu maaso mu ebyo ogenda kubanga obiwulira kati soke tukomawo n'ekitundu ekyokubiri mbagala nnyo okuba nti mukyatambula naffe nze Eden Lubowa Saba TMC. Tuchari gena maso na ekitundu ekyokubiri ekya Africa Special as usual ngabwe tubera bulijjo ku Monday bwebeera. Kakati nno wetuwonzikiddemu tubadde tutunuulidde ensonga eziri mu kibiina ekya National Unity Platform. Eri abasajja bangamba nti lwaki naye otunuulidde nnyo ekibiina kino nabagamba ensonga eri emu. Enswera ekwagala yekugwa kugwa. Ate era bwa ddene ligambwako nannyini waalyo. Kakati ekibiina kino si gavumenti tukiwala nanno. Wabula kibiina kipya ekyakajja mu sizoni mu ssuula y'ebyobufuzi. However much nga ba political players abasinga obungi abalimu bakadde babaddewo mu byobufuzi. Kiringa nga bw'onookyusa omwenge omukadde n'oguteeka mu macupa amapya. Oba okuddira ekiraka n'okikuba ku suuti empya ng'ekiraka kikadde kye kino kye tulimu. Bano ebyobufuzi babibaddemu nga babitambuliramu like those who came from the DP block n'abamu abayingira sekinnoomu okuva mu byobufuzi ebirala kati benda babwe bayita bamalaaya b'ebyobufuzi ng'omukyala oyo gwe nalabye baamuvumye bubi nnyo ye Aisha Kabanda naye ng'ekibavumya kyekiriwa entabwe enno evudde ku kuba nti waliwo ensimbi eziyina okuba nga ziweebwayo eri ekibiina ajjukira National Unity Platform wano maaso eraga abantu nti tekiriziganya n'ebyo ebigenda mu maaso mu kisawe ky'ebyobufuzi naddala eri oludda olw'ekibiina ekya NRM. Kaakano yadde ng'ebyo tebakkiriziganya nabyo ate waliwo ensonga eya ssente eziva mu iPod. iPod kigambibwa nti buli mubaka ali mu Parliament bamubalirako emiliyoni 50 ali presenting ekibiina ekyo. Kaakati Times omuwendo gw'ababaka b'olina mu kibiina abakuli presentinga mu Parliament be wayisamu. For example DP erina ababaka mwenda buli mubaka baba mbaliddeko obukadde 55 that is something close to 450 million zebe erina okubanga DP efuna okuva mu iPod. Bw'otwala NRM bweberanga efuna ng'erina yayisamu ababaka 32 neberanga buli mubaka bamubalirako obukadde 50 ensimbi ezikukunula mu buwumbi ze bagenda okubanga bafuna okuva mu kibiina kino. Kakano nuku yagamba yo teri part of era tesobola kwetaba mu bintu bya iPod kubanga ebiraba tebirina makulu olw'ensonga nti bagenda mbu batuula butuuzaawo ne banywa kacyayi n'omukulembeze w'eggwanga nga bye bateesa tebiyamba ggwanga. Bino nno byasanyusa bannansi ababiwuliriza but there is one element of which they don't talk about atenga eri very crucial ekimu kubireetera okwekkiriranya mu mbeera y'ebyobufuzi nga bwe mubiraba mu ggwanga. Gwe munnansi alonda bino tosobola bitegeera nti abasajja bano bali ku mulimu era bali mu kukola ssente. For example, NOPA has received the 500 sente ezo eziva mu kibiina kya iPod
Bobo kubiza mwa ina kalikuleta amangu wa obalaba na murabe. Ababaka makumi atano mu musanvu. Okubanti buli mbaka bambali deko. Obukadde makumi atano atano. Ze sente mmeka nupu ze yafunye. Ni ate tezogera mu bantu nti sente twazijeyo twazifunye. Kati binerawe bigende doku jira. Ngomwako guwede. Okuvalu bata ndiko. Ulebala ila ni bata ndiko basa suru msala. Buli mbaka bambali akakadde kalamba kalamba. Akagenda ku kibiina nga batula ne bakkaanya mbu principal takyayimba, takyali mu byabufuzi, atudde waka. Buli mubaka amuwenga y'emitwalo ataano ng'akasiimo. Era ssente ezo zitemebwako ne zigenda ku akawunti ye. Saako n'emitwalo ataano gateekebwe ku kibiina nga bino nali mbibagambye nako emabegaawo nti baabasazeeko ssente era nga ababaka ataano mu musanvu buli omu awaayo ssente ne bammeeya ku magombolola bawaayo ssente. I think also bani ba kansala, there is a certain amount of money they pay. As okulaba nge chibina, zita ambuze mirimu je chibina. Chokati, ama uli lila madara gata ambula munda. I've been trying to call Mr. Fred Nyanzi na inge namba ye taku atasimu. And wanted to get a clarification of this allegation from him. Ambuli le, na ye takutesimu yangi. Nge chitoka chabion na, chigambi bwanti abamu kubantube ya wakadi kubayi omu kubali kachika karika gaba kadi. Aina senteze ya wasari lomu temu wago bayi no kubanga abamu wabuli mwezi. Nga bagabe wabali baba isemu banji bako lenda gano ne wakiriza kuwa mbali chivali nao senteze ya kugula kadi mkaguira wu. Ne bako lenda gano ntibobo isemu ja kumpa sente wezi tintiye. Kakati abakulu bagenzo kulaba omugugu guba inzi. Nga bayi no kutemu wakeze chivina. Baino kutemu akeza principal, ate waliwo nonu, abatege dewa na kumuliango, nti akange kaliwa. Sentezo nga baino zituwale. Katimbu juzi bagi na nebatula mwao, nebasaba, principal yugireko ne mkuruwe, abakendeleze kusenteza abasala. Chokate nabira weyo ngele do kujira, kwe kubanga, banobaga mantiwe mbanga mufuna senteza iPod, luachika na kakada kakadete mukareka, ne mukatulekera. Batu demu noluchi kwa bakulu abavamu Metropolitan, abakulembeze nga basaba, nti batekewo structures, eziraga ekibiina bwe kigenda okubanga kitambula kubanga kati chino okweyongera okugenda maso. Nga bagamba nti buli yayitamu n'abeera MP, ow'ekitundu kyavaamu, automatically afuuke chairman, owakachiko, aka National Unity Platform mu kitundu ekyo kyavaamu. Nga bola baba ni banda fave ainare mbwe bali mukola. Nti bagena n'okulonda ni balonda. Ne olwo kuba nti bakimanyi enabe weva. Nti singa omukulu ono akanya ne kino kubanga bakya kisimbidde kuli. Bakiganye. Era ekibiina kye yawuddemu ebiwayi bisatu. Aba diaspora babasaba sente. Babasaba accountability ya sente ze baasonda. Bazirete. Accountability ebuze. Watuulira nti n'omudomu da. Gulina bye gwagula bilala nnyote gwagenda kalulu era waliwo ne mansion ezili mu kumalirizibwa mu bitundu bye buzige eyo waliwo n'amaata agagulibwa egalugawo egaliga parkinze gagenda kutandika okukola ekyo bwo kisawa bali nga accountability eganye kati abadde diaspora abasinga obungi betemyeko. Then when you come back home ku secretariat nayo waliye ekiwayi ekirala. Chokate bana abali muwingi yebyobufuzi abakulemberamu babali presenting ekibiina kino ku luyo lwa parliament abasinga obungi bagamba nti tutekewo structures ntwetaaga buli yayitamu abere chairman w'ekitundu ekyo kye yayitamu, which means nti abera afunye automatic vote oba card ya 2026 and yet some of the guys at the secretariat they are not buying the idea baga bakubaba kyabagi bakyamanyi bakyabafunamu. Ila enteka teka jivasabie yeyo kubanti. Basoke bagende maso mbu no kuzo kusaba wagizi. Katona nyo kankome one chitundu echo kubili. Kubange mboze eno nkulu nyo. Olwenso nganti we need to follow and understand. Bwetuba anga tulimo politics of deception. Let the public know that. Bwetuba anga tulimo politics of reviving and reclaiming back the power of our country. Na abantu bamu. Then we must also understand and find the solution of how ngeri jetu inzo kutu samwe bintu bino. But if it is about politics of interest
and deception, then here we go. Let me come back for this another round. This is Africa Special. Zedin Lugowa Saba. TMC. Wewao, tuchagina maso na chitundo chokusatu, elanga chechifundi kila round yonu jitubira mwe ya Africa Special wanuku TMC gano mazima. Nango mugoba, abeda obulika, joelanga wetu watandika, mbaba gala nyoba nayo kubati mbadi mutambude na febanga dene nyo. Those who subscribe to our channel, you're really doing a very good job, elanga tubebaza, namu abata abalu uzu kusubscribing, please do. Toina nsubi jogena kubanga ukoze kubogena kubanga we kumira kumanya. Binji vye togero luarelo, tuwali tuwabi yogena da. But because people were not taking us serious, ngabalo uza anti obatu limu vya kunyumia mbu nyumia, obatu buli duwa kebi yoku ogera ko. But sawa ya lero otunulira mu because obwechiba ngo mwaka mulamba gwa genze. Ogwe myaka etano. Kati balantyo sigaze myaka esatu sena. Kubanga the last year esemba yomu. Mutamu yevyo bufuzi, most of the politicians, babe ilabali mkunoni ya kaluruka abazayo muntebe. Echitege zanti wabe ila okora. Na echi buzibwa, mumiaka esatu jino josega zayo, vane guno kugenze. 365 days have gone. Boboba zeba zemu. Oyugu walonda nebi ya kusubiza, abitukiriza. Elabi ya kugama anti agenda bikola, biebibiali mkola. Oba baachi ukanda. Na mamua baga mango kuhira wa bantu omubiri. Esa wazino beira ugu wako. Bobotu nuli dombaka wa parliament yomu afuna close to 35 million shillings za afuna buli mwezi. Sente zobo jako loni zebali alia. Kwa iba ingila wali woloni zebatero kulia from Post Bank, Bank African, is it Housing Finance? Kwa ze zilinganga banka za government. Ne walala, waliwone ndareze ziba wa waloni. Ne babiranga sentezo bazitema kumusala. Boteka kone guli obuka debi bidibiba gabida yosa. Kwa alawe nso no. Teka ko. Omubako geno kukaka nango mwaka. Akoze akawumbi. Aka sente. Ne eche unisa. Obulamu bwe buchuka. Ne egu omulonze ya mulonda. Obubo buchuse. Obabu sigadenga bubwari. Waliwe nchuka chuka jola ba mchitumbu cho okusinzira kuyo mkulembeze guwaronda. Oba yeye kaya achuka anga ye. Echo chiteke wabali. Kakati nkayana zinezige na mase ziri wo. Ere zirete doku banti kakati. Juzi mwabida bine mkusaba kwa Franka. Basingo mungi mwinzi okubate mwete gereza nsongeno. Baba deba sabiro no mwenzi ya fa Franka. Wabadewe bintu bino wamanga. Abobotu nulide, Mathias Mpuuga, OHT woyo ya wele zake mengo, era ye lead of opposition. Ichitegeza nti aba asinga, obukuru, kumwogezi w'ekibiina. Era bw'aba amaze okwogera mu protocol, tebayo muntu mulala addamu kwogera. Ne walabye ekyabaddewo. Mathias Mpuuga yamaze okwogera, ate n'ono mufumbira waiswa. Atena ena asituka na ayogira. Ekiraga nti already no butakanya buno batandiso buleta mu bantu obubalaga. Kubanga ono yajjidde ku luyirwa poli abakulembeze babakaba parliament abakiika mu parliament. Sako n'okuba nti ye vice president owa Buganda mu kibiina kya Nuupu. Ate oli waiswa mumyuka wa mwogezi not even nti full mwogezi but mumyuka. Ye yali badde asooka okwogera n'ayita mukama waabwe kuba ku budde obwo yeno ye yabaddewo nga mukama waabwe. Naye yamaze okwogera ate naye n'ajja n'alaga nti ate naye atuusa obubaka obubwa obw'enjawulo obwawukana ku byono by'ayogedde. Kakati bw'omala okuba nti bwe baabadde bali mu lukuŋŋaana luli lwe baatuuza baatuuza olukiiko ababaka aba Metropolitan nga basaba principal akkirize eky'okuteekawo structures n'agaana. Era olw'okuba nti abasinga obungi mujjukire mabega wabaddewo G20 eyalimu akabonda akababaka 20 nga beekyaliragana ng'ekigendererwa mu kyo baali baagala kusiga mirandira.
basobola okulaba nti batuuka mu 2026 nga tebeeguya nnyo Kyagulanyi. However much bali ku pate ya kibiina naye nga buli muntu asobola okwewanirira. Kaakano ekyo yabayita era olukungaana lwatuula n'abiyimiriza mbagirawo. Ne basigala nga bakikolera eyo ewaabwe mu mpola mpola mu kimugunyu nga tekikyali kyakusasamaza nga bwe kyali ku luli. Kaakano ye agamba nti bazuukuse ekibiina bagende n'enkola ey'omugundu okulaba nga bagenda ne boogera eri abawagizi nga bw'ategekeramu obwo ebivulu bye okulaba ng'ekibiina mbu abawagizi bazuukuka. Kyokka bano bagamba nti yes, ebyo byonna tetubigaanye. But what we need is to formulate the party ebeere ng'erina structures. Tutegere nti gundi ye chairman w'ejindi yali presentingayo olwe tujja okuba n'emirandira. And this is my opinion. Kuba eri entitled to me, you either agree with it or disagree, tewali buzibu. Tolina bw'olowooza kusiguukulula gavumenti etudde mu buyinza. Emazeemu emyaka egigenda kakati kumpi 40 kuba we tufundikira ekisanya kino egenda kuba mu myaka 40. Era bwana Museveni yajja kuba atufuze emyaka gye egijjudde nga Museveni emyaka 30. Jako lirye 10 eryali erya NRA kati gine giddako kuva lwe twatandika political party multi political parties lwe zaatandikira ddala. Ejja kubanga ye olwatandikira we bamubalira ng'omukulembeze atufuze emyaka 3. Kaakano bino bobo byetegereza tosobola siguukulula kibiina kino ekirina emirandira okuva ku erosi okutuuka waggulu ewasemba tuve mu by'okwerimba. A mere writing the word "we are removing a dictator," that's a joke, and it has been a joke of 2021. Tosobola ekyo tekijjaako n'akyemalira era ekyo tekigaana mubbi wa ssente kuzibba. There is no way you're going to revive a country nga a number of people bleeding bayala nnyo ng'enjala ebaluma era buli gwe banaayita nga balina ssente ajja zikwatagamba nange kankwatireko wano mwalaba ebyali bikutte ku bijiirwa n'abalala abagenzi olwa ssente. Era buli wonoongezaako okubaako kyoyagala okukola olw'ekibiina naye nga kiri ku street kwe kitambulira tosobola kumalako. Olw'ensonga tunuulira bannammwe be mujje mu kifo mwe mutudde kaakati aba FDC ne DP nti basobodde okuvuganya mu opposition gye babaddemu mmwe gye mugamba nti babadde bakonya ekintu fine bakikonyeza. Naye ate nammwe mugenda kutambulirira mu kkubo ly'erimu temulina kyanjawulo kye muleeseewo. Bwe kiba ng'ekibiina kikyatambulira ku bantu ba ssekinnoomu. Ekyammwe nno kibadde n'enkizo nnene kuba kibadde n'amatabi mu diaspora babadde babakkiririzaamu nga babalabamu essuubi mubadde muze n'ababaka bangi for the first time ne muleeta ababaka abo abayitirivu ennyo nga temulinawo na structure n'emu. Now I think it is the high time emyaka gino esatu gye musigazzaayo mwali badde mugikolamu ekintu kimu. Bwe mubanga ddala mwajja mu kisawe kya byabufuzi kino okukyusa eggwanga lino mutunuulire ebintu bino wammanga. Muteekewo emisingi egigenda owanirira ekibiina emyaka 5 emirala maaso. Kwa muyinza okwekanga temwekanga muyinza okukola history ne mutakomyawo mubaka n'omu ekyo kyali kibaddewo ne mutakomyawo mubaka n'omu mu parliament. I'm telling you kuba abantu babatunuulidde babalaba awatali kusaagasaaga babalaba. Famili ezaafiirwa abantu baazo nga zibalinamu essuubi nga bye baabasuubiramu si bye muli mukola babalaba era boogera. Abo abantu abaasibwa ku lwammwe babalaba. Kakati bwe muba nga muli mu kulwana kubanga luli mwasooka ne mwekwasa Kibalama atufuukidde kizibu Kibalama yasirika dda takyalina kyayogera. Naawe ekibiina bwe kinaaba kitambulira ku ssente nga mutembeeya kitembeeye tewaliiyo muntu yali awangudde era yali asobodde kutwala buyinza nga mutembeeyi. Ekyo tubabuulira amazima tewaliiyo.
This message, let it go straight to Mr. Kyagulanyi. Gwanga libadde likulinamu essuubi. Naye ate tokyewuunyokera ku nkya nga terikyakulinamu essuubi. Nga banna abalala b'osanzeewo bannabyabufuzi abazze ne bagenda. Just take time and you ask a legend oba senior politician Paul Kawanga Simwogerere. The bad thing Sebana has gone. Gendo obuzeko kuba bidandi abo. N'abalala ababaddewo ko mu kisaawe ky'ebyobufuzi, the likes of Kenya and others, they will tell you the real story of being a political personnel or a politician in this country. The burden you have to carry and the price you have to pay. Ebigambo byaffe bino bye mwogera mbitwala ng'ebitali bya makulu ne mulowooza nga ffe abeenoonyeze byaffe. But if at all we want to have change in our country, because egwanga bwerikyuka nange sina kye neegomba okuba nti nzaaliddwa ku mulembe guno ate nfiire ku mulembe gwa mukulembeze omu, tekirina kye kinyamba. I also want to see another president ng'atudde mu ntebe eyo. And I also want to see a free Uganda, a good Uganda, eyeyagaza buli muntu. Banaffe bangi abawangalidde ku mawanga eyo nga baagala kudda waka, but they can't come back. They have hope in you guys, but you just betraying the country. Bye mukola biswaza. How could someone stand there naganti naba wakadi mumpe sente munsasule munzirize sente zange? Really? Bye bintu byakiyaye. Mwali badde mubikomya. Mutereze kibiina kisobola okubanga kigenda masiku. Wakakati abantu bafunye omukisa okubetegereza bali mubetegereza gino emyaka obudde bwisuse mbwe nino okubanga amufundikirira mu naye kantu aleeda kike mu babiri. Abantu bali mukubetegereza daladala babuza bano betwali tugenda okwase gwanga buli nsobi gye mukola nga baddake babika bano betwali tugenda okuwe gwanga bano mu butufu musa n'okubanga mwebikkako weewombeekeko ng'eggole erinaabeera ejjombi bwe libeera lisooka tomanyi oba lina ayomba naye lisooka ne lyewombeeka mu nnaku ezisooka nammwe mwekubeko mu mutima kulwa Katonda n'ensi yange bino mbyogedde olw'okwagala ensi yaffe era twagala ebirenge egenda maaso. Mwaka guno ogutandise omupya gubeere essuula ey'okukyusa obulamu bwa buli muntu. Atalina kyakola fuba okulaba ng'ofuna omulimu. Togenda kusobola kwenganga. Togenda kusobola kwenganga n'akyemalira kumujja mu ntebe y'omwatudde. Nga b'okulembera tebalina byakola, tebalina ki, tebalina ki. Sooka ofe ku structures zino oziteekewo zitereeze. Buli muntu ajja kuba mugumu mu mutima ng'era asobola okulwana olutalo lw'olimu. Olumalirize. Nsaba tufundikirire wano bye twogedde bibadde bingi naye ebirimu bya makulu by'obwotwalamu.